ba Kansala berubaga batudde mu kanso yabwe sembeyo olunaku lwaleero. Bano bategeeza ku nsonga ez'enjawulo ezinyiga abantu baabwe nga baagala baweebwa alipoota ku ngabanyo y'obutimba bw'ensiri mu ggombolola y'e Lubaga. Abantu baffe abasinga abangi edda mu kitundu ky'envaamu obutimba bwakabalingibwa kondo za 35%. Kuba kati waliwo nze wange n'olaba nga bali bali munaana baali badde bafuna obutimba obuwerako naye nga baafuna bubiri. Okusinziira ku Speaker Musa Mbazira, kansa ebadde wumbawumba ensonga okuli eya ssente z'ensako, akatale ke Kasubi nga n'omuwendo gwa bakansala gweyongedde ng'ebisenge mwe batuula tebimala. Akatale bangi nnyo okusinga n'emidaala egikola ki egiriyo, ate ng'abali mu katale wabweru abamu tebalina midaala, so okubasaba naye lisiti bagituwadde. Wabula tugenda kulaba ngeri ki gye tufollowinga up. Banera bagala government edize kesi z'obuyinza ku kasasiro olw'ensonga nti abaweebwa ttenda z'okuyola kasasiro tebatuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe. Abantu bawa emisolo mingi, abantu basasula zi property rate, abantu balina obuvunaanyizibwa bungi omuli okulabirira famire zaabwe, okujjanjaba abaana, okubasomesa n'ebizibu ebirala bingi ate nga baavu, naye ate gwe n'ojja n'omugamba nti wadde tewafunye zaakulya naye nze njagala za kasasiro. Ebyo nga biri bityo ssente bw'akatale ka ssente bali ku ddembe Muja Susan Kushaba atongoza matawa gagendo kwambali babawoza mukatale ka Sedi bali kudembe mukisanja kye. Kushaba nyonyoda bamawulire nti batongoza matawa ga mirundi ebiri nga agamu gakola mu buddo bw'ekirate nga amalala gakola mu buddo bw'emisana. Ono alabudde abasuubuzi obutagezaako kuwuliriza bantu balala kyokka n'abalabula ne ku bafera abayinza okwerimbika mulimu gwabwe ogw'okusolooza ensimbi. Era nze nazze kuweereza bantu, nsanze kweweereza nga nze naye nazze kutuusa service mu bantu abasente bali kudemba abasuubuzi. Tukolera ku bulimba, tukolera ku sente, wabula tukolera abasuubuzi okulaba nti abasuubuzi bafuna service ze beetaaga. Kyokka abakulembeze bakola nabo bagamba nti bayinza okusomozebwa kubanga ofiisi zaasibibwa obukulembeze obwaliwo nga kati mu kiseera kino we bakolera wafunda. Abantu ate babeera bangi nga bamutuukirira ate tulina okwekumizibwa n'ekyako. Nyombi Kenneth, ne buyonde William bebakusakidde gure ino ku lwa Bukedde TV.